Ate bo abakulembeze ba Kyanja Central Zone Beeraliikirivu olw'ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka ebyeyongedde mu kitundu kyabwe basabye gavumenti okuwongera kamera ez'oku nguudo wabula ennyumba yo Isma Olaxes mwabadde asula nzigule kuba yali katasibyewo. N'okutuusa kati abantu mu bitundu bya Kyanja Central Zone bakyalimu ensisi olw'okutibwa bwe yabadde pulezidenti wa bbulooga mu ggwanga Isma Olaxes yakubibwa amasasi agamutta ng'ayingira ewuwe ku Lwomukaaga. Abantu ab'enjawulo beemulugunya ku bikomera obutabaako mataala ng'enzikiza nnyingi n'ebikomera ebisinga tebirina kamera. I think it's high time now I think we get cameras outside houses. Nadala kati abantu ababeera Kyanja. Olwaleero tuzzeeyo mu kitundu kino okwongera okulaba embeera nga bweyimiridde. Sulaiman Maweje, ssentebe wa Kyanja Central Zone, bw'abadde atulambuza ebimu ku bifo ebisinga okubeeramu obumenyi bw'amateeka. Bw'ategeereza nga kamera ezaali okumpi n'omugenzi Isma Olaxes wabadde asula bwe zaali zabbibwa ennaku 3 emabega kintu kibeekengedde. Wabaddewo kamera awo. Wabaddewo kamera naye baali baagibbawo ennaku ezi 3 emabega. Wano wabaddewo kamera ng'ekwata wano. Naye eriyo mu maaso wali ku street eri ku koko eziri. Abantu bazikodde n'ezintu nga tezikyakola bulungi naye nga zaabaddeko. Era agamba nti mu kitundu kye mulimu kamera ntono nnyo naye mu ku bikomera ebisinga tebiriiko kamera. Asabye gavumenti okubongera kamera ku nguudo zaabwe okusala ku musolo okugibwa ku kamera ez'obwannannyini abantu basobole okuzeetuusaako. Zino za sensa ekitegeeza nti omuntu aba yeekwesa awantu layiti yeeyongezaako. Ayongerako ng'oluguudo lwabwe olwa Kyanja Ring Road bwe lutayina ebitaala bimala ate pulaani y'oluguudo luno erina okubaako ebitaala. Tetwamanya contract oba yabaaki naye nga bwe yatulokotuwa yatulaga nti oluguudo lujja kubaako cameras erina kubaako ebitaala ne hamps naye ebimu tugenze tubiteekako ffe kennyini nga ddala nga hamps olw'obusobozi bwaffe naye ebitaala obusobozi bwa gavumenti tusaba KCCA esitukiremu ejje tutereka amataala. Abajja atulambuza ekkuba abazigu lye bakozesa ng'amaze okukola obutemu. Agamba nti ebyokwerinda mu kitundu kyabwe tebibadde bibi kubanga poliisi ebadde ng'erawuna n'asaba abakuumaddembe okwongeramu ku maanyi kubanga babadde nga balawuna ku nguudo kwokka. Wadde tulina abasirikale bangi naye kirabika ndowooza twetaagamu ne foot patrol nga buli kiseera buli korido ng'erimu foot patrol eyo. Bw'abuuza edduba nga bawandiika abantu abapya abasinga ku kyalo ategeeza nti bakikola kati akubiriza abantu okubeera abeegendereza nga bakozesa emitimbagano kubanga giviirako okunyiiza abantu ne batondawo abalabe batamanyi. Kirungi omuntu wennyini gwe ng'omuntu n'obaako w'okola ki w'okoma n'olema kusukka boundary. Bw'omanya nti ekintu kinakwetera obubi oteekayo kyaki teekayo ekintu ekisanyusa nga bwe kikusanyusa ky'oba oteekayo kisanyuse n'omulala. Ye atwala ebyokwerinda mu Kyanja Central Zone David Bujingo agambye nti obuzibu basinga okubeera nabwo yenzikiza mu kitundu kyabwe n'asabye ab'ekitongole kya KCCA okubongera amataala ku nguudo. Wesanga ekimu kyaka kyali kizikira tekukyayigala bitaala ate ku luguudo lwa minisita okwo tekuli yadde akataduuba. Abamu ku batuuze bategeeza nti ekiseera kino bali mu kutya okwamanya olw'ebikolwa eby'ettemu ate biri mu kitundu kyabwe. Security ebadde nnungi naye okuba nti bano abatuyingira nga batta abantu baffe. Kaakati juuzi twakalaba wali minisita Masasi tebanaba kuyita uko wiiki naye akoze eki agenze kubanga olunaku olwo nali ntudde awo. Gondifese Lunkuma muliraanwa wa Isma Olaxes ategeeza nga Isma bwe yalese enjuyi ye nga nzigule ne rediyo ng'eyogera nga nayo tutuukiddewo nga bakyali waggule. Yavudde wano ssaawa nga 9 ng'agenda wali ku kasaawe wa jogging wano mu maaso yalese waggule naye emabega ye walookinge ng'ogamba wali free awakawa nti wali asobola kulinnya maddala kutuukayo kuyingirayo. N'akalediyo akalese koogera kaakati iwe wano gegamakaage endize ne kalediyo kayinza okukaba kakyayogera kubanga amatala gonna mwegali gayaka nze nsobola eri manjuwe byonna oba obiraba nti biryoke so yabadde agenze ng'amanyi oluva ku kisaawe akomawo. David Tamale ne Ronald Kasasa byokusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV. No byonna bibaddewo.